Allah ya gamba ya ibn Adam wa gumana Adam innaka innaka ma da'awtani ngabo bonsaba wa rajawtani ngoni namnechi nesubi ghafartu laka ala ma kana minka wala uba nkusonyiye kwebyo byonna byokoze masina chemfude nkusonyiwa Allah bo musaba ngo muina mwesubi akusonyiwa kubyonna ebivudde mugwe byonna byokoze mbulamu buno bwensi bobato naba kuva ku mwalyo gwensi kasito musaba Allah akusonyiwa byonna byokoze gataina chafuddeyo wayadkhulu fi dhalika abamayibagamba muyingiramu ne mukusaba du'aul walid liwaladihi au du'au alwaladu liwalidihi omwana okusabira bakaddebe so kusaba okwekikungo okukungana okwokumala okukalirira amataali n'okuleeta akabaani n'okulonda omuceere n'okugolola engoye n'okuteekawo eki okuleeta kulaani okuleeta emizindaalo okuwayalinga amataala so okwo okusaba ate si kuno okusaba okwaba masekera mulete sente mulete sente buli ayagala okusabira taatawe leeta sente wano kusabire taatawo buli ayagala okusabira maamawo leeta sente wano so okwate era kubanga okusaba okwo okwaba maseka kwe baatandikawo tebalina gye baakujja mu busiraamu era kati tugenda mu biseera bya hijja abaganda baffe basitula essaawa yonna tukubira omulanga guno ogutakungula bamaseeka abaakola ekikolobero omwaka oguwedde ekyokutambula mu Arafa nga muyita mu tenti z'abannammwe mugenda mukoola bahaji baabwe mujje tubawe edduwa mujje tubawe edduwa temukiddamu ekyo mukikomye kubanga buli abatwala abantu e Makka bangi bakomplainze ku kintu ekyo nga baŋŋamba weewuunye n'abatali ku manhaji gye ndiko nabo baga nti ekyo watukoledde makula baakiŋŋamba mulimu wa baseeka abeefuula bannampulira zibi ab'e Uganda nga mbu mu Arafa bagenda bayitanga mu tenti z'abannaabwe jjukira buli omu alina gurupu mwe yagendedde naye gw'olaba otya nga seeka ali kukadirisa ka tenti w'oli abaagala edduwa mujje abaagala edduwa mujje ng'oli agenda ayitamu mbu agenda akoowoola abaagala edduwa abaagala edduwa mujje abaagala edduwa mujje abaagala edduwa mujje ng'oba abatwala wajja abasomera edduwa ebyo bikolwa bya kifuusa gwe banno batutte abantu baabwe ekyo weewuunya abasajja oba basalafu oba si basalafu buli atwala ebantu e Makka alina akaama kankuba ake yankubira akasimu waya abasajja baatumalako emirembe nga bahaji baffe tutangira batangire tukubirira bakubirire bani abasajja baabo abasajja baabo basajja baabo temufuluma temugenda batwala abantu mujje tugende tubawe edduwa wano omuntu ali Makka oyagala kumuwa dduwa wawe oyagala omuweera kasonda kika omutwalamu ako omuzizike muve ku bantu abantu mbalike Allah wabwe abantu mbalike besabire Allah yagala abaddu abamusaba bo bennyini bane temwefuula babuloka badduwa temwefuula babuloka badduwa tubeegayiridde mu mbeera ennungi mu mutima omulungi abaddu mbalike besabire Allah wabwe Allah aga wa idha saalaka ibadi anni abaddu bange bwe bakubuuza kunze Allah wabwe fa inni qaribu nze ndiki abaddu bange bakubuuza kunze Allah wawe fa inni qaribu bagaye ndi kumpi nabo ujibu da'wata da'i nyanukula okusaba kwoki kwomusabi yenna wulira kwagamba ujibu da'wata da'i nyanukula okusaba kwa kwomusabi yenna tagambye nyanukula okusaba kwa seviri tagambye nga asabidde abasira tagambye nyanukula okusaba kwa gundi kasita oba ng'oli musabi ayanukula okusaba kwani kwomusabi yenna idha da'ani bwaba akoze eki tewekiika wakati wa dduwa y'abaddu na Allah waabwe abaddu mbalekere enkolagana yaabwe naani ni Allah naye netwefuula okuba nti ffe tulina okusabira abantu buli we babeera bali mu Arafa gwoyina obbasabira bali wano mu tawaafu gwoyina obbasabira bali ku tawaafu gwoyina obbasabira bali ku sa'i gwoyina obbasabira otudde nabo mu motoka nabadde ne haji mu motoka nga muwe edduwa nabadde ne gundi nga muwe edduwa nabadde ne gundi nga muwe edduwa edduwa muzijjawaze muwa abantu muzijjawa edduwa muzisuubula wa zimuwa abantu ate ne mubasolooza kuba mubanga abaasuubulidde ddala iyo ya dola bisatu waliwo yanga nti ye baamugamba eyiye ya dola ebi gwe iyo ejja kuba ya dola bisatu iyo yanjawulo
ezenja wulo ezala yisi ezimu tuzulia ku radio okube simu ku radio ne bagamba gwe iyo ya wano mu radio ku radio wekoma eiyo tukenda kuweleza seka aliye Madina ali ku Kaaba iyo ya ku Kaaba boweleza emitwalo 10 eiyo bila ya ku Kaaba boweleza entonotono eiyo ya mu studio yao ebyo natubiwulira ku mulembe guno ebyo natubiwulira ku mulembe guno ari abasamba salide ku muziki tuguli ku mpimpi awo ku machindi awo side yao banga metwa badde mu juma ni yabaddenga kugamba baba jita misa yabaddenga bali mu service yabarokole mwali mu kiyabakola nafuna abantu banyinga byavayo kyagamba nga mu mwali mu boyewana nakave Makka nine na ku 40 ngeduwa zanu kulwa abe mitwale 5 mwemba musoka ababiri mu deko abo mutwalo mu deko abe byavayo nga twabadde mu lika tulinga bali mu church yabarokole ngo mwali mu chatukola abe namba yesimu mumteke kuna namba yesimu abana baba suruza ni Qur'ani bazitwale muziki kwa nabbi baba kuzisa ni Qur'ani bazitwale muziki kwa nabbi kuleta sentu kulia Qur'ani tujiteke muziki kwa nabbi ya akhi Qur'ani zo muziki kwa nabbi zibera mwezi mune nezibazi jamu nga tibazi somi nako bakira zisi mula buli kasera zivamu ni batika mwenda la oje ebutambala Qur'ani ujitwale muziki kwa nabbi wachi mudi ingi saba silamu Qur'ani bajiraba nizo tademu gwe bazijjamu kubanga bali abalimba abadiika abayima bazikwe bazitekama bazijjamu bazijjamu bazitekama box ne bagana bazigaba ezawe zizino kubera mzi batademu gwe boteka mwe yo bagana bazikunganya ruli agenda ita mugazijjamu nene bakugusa Qur'ani kino kirabo cha haji byekwanso Sulaiman we butambala nange ntadde mzi gwanabbi baba kuzisa Qur'an mbazitwale muziki kwa nabbi okukunna kunna kudiye kadeeka bantu kufunira mu dini edini jifura kamasu na katego abasilamu mwete mwetegerera gwe tusobola kusaba Allah omusilamu naba futubala ko muziki tibwato abagala edwe emitwale etano abagala edwe emitwale ebiri abagala edwe omutwalo abagala eyetano ndeze binusu babigoba Wacho todiye kadiye kabasilamu basilamu bareke basinze Allah bareke basabe Allah toba tusamaka no babulira mbugo inawo obufo bwenja wulo gogendo batwala oba wedduwe zenja wulo obufo bwenja wulo buli rudda wa go wabuyigo tya gwani yabukubulira ilmu almaknuni ilimu yebuziba wajijja wetegera obufo bwenja wulo kubanga yabaye buli ilimu yebuziba Hey, bajita ilmu al-maknun ilimu yeyobuziba bali baseka mbaina ilimu yeyobuziba eba kwekulira obufo obwenjawulo abantu nebabere makanga batisa gwetambula nange kigere ku kigere wali oyagamba nubaga nti oyinza okulinya ibilisi weyalinya nofuna ekikoli mu kuva mu Makka oyinza okulinya ibilisi weyalinya nofuna ekikoli mu kuva e Madina tambula nga bwentambula nze sekawo kigere ku kigere wenkutwala kuganga alinga embuzi gye bakutte ku muguwa weba nebyo nabyo nabyogera bawalimu abakatemba abemizannyo abaagala eddiini okugifuula okupakasa eddiini terina kugifuula kupakasa eddiini tukulembera abantu ebigendo bakasa ebinatuusa hijja yaabwe tubalage ebirungi ojja kufuna abona obalage ebituufu ojja kufuna okusinga obbadye kadyeka Nini orosoroza mu bantu sente Uganda mu muzikiti abantu muzikiti yebana tujina Qur'an no baga ntozo twala banaka katemba ali munsi muno kati bwe tuogerako ngabo bavayo bekalakasa ngabafuna ko naba bayamba ko kutuvuma nebo munanvu mu nakule bante kamujeneza nje sifudde